Sijja kubanga ate mbiddamu kuba bannange nze nkyekuumye era nebaza Katonda tannankwata nyongera okusabira nawe ali ku TV eno. Saawa zino ng'ofunye omukisa ogulaba omukyalo ono, wuliriza bulungi ebigambo bye. Oli bulungi. Kati ndi bulungi naye neegendereza. Batugamba obadde mulwadde wa COVID, experience eri etya? Experience ya COVID mpanvu ate tesanyusa. Ebadde mbi naye nebaza Mukama nti abalala bonna bafudde, abalala bakyali balwadde naye nze I'm back to life. Nazzeemu ne ntestinga nga ndi negative. Bwe nawofunira saategeera. Nali ndowooza nti kye kya bulijjo gwajjanga omusujja omulundi ogwasooka n'omutwe. Nenkola doozi ya malaria ne ngimalayo for a week ngenda okulaba siwona. Then nenzirako wiiki ey'okubiri ne ntandikira ddala okulwala. Ne ntandika okufuna ssenyiga, kifu, njasimula, biki naye ng'olweggulo olwalira ddala omusujja gwennyini. Still ne wiiki ey'okubiri eyo. Kati ndowooza ne bukola ki? Nibu multiplying nga mubiri awo benali nawo buli omu nangamba genda wekereza naye nagenda okuwulira nga obulago butandise okuziba nga si kyassa bulungi nenziruka mu ddwaliro okutya okungamba nti COVID si kye kyali ekikulu naye obulumi bwa COVID kubanga COVID aluma kati waliwo akafuba kano akajja kano wano kayinza n'okumalako emyezi kano ka after effect. After effects za COVID za mirundi ng'esatu. Osobola okufuuka fatigued, simanyi bwe nkinyonyera mu Luganda, kugamba n'onafuwa, naye ng'owonye. Then effect endala ya COVID, olya nnyo. Olya nnyo kati abantu tebalya ennyo ne batya. Eddagala liri mu mubiri kirabika simanyi kikuleetera kulya. Effect endala ke kaona akantu kano akaako ako. Kalwawo kuwona. Naye dokita alina obuntu bwako wanoonoonako noonoonako naye kamala ne kagenda. Kuba kugamba nti ly'eddagala lye lyamponya oba kuba nze nali ku lwange nasalawo ne ngamba sigenda kusiga muntu bulwadde. Ne mbeera ku lwange ne neerabirira nga bandeetera ebintu babiteeka ku mulyango buli kimu kye nali neetaaga mu butuufu famire yange yakireeta. Kikutwadde ebbanga ki okulaba nti owona ne baddamu ne bakebera ng'oli negative? Bampa how many days? Bampa 21 days. Okay. Yes. Katina zeyo just 4 days ago. 4-5 days ago. Wete wagena uko oxygen. Mune katonda ya nyamba. COVID wange mujanja bibu. Of course mbade ne support. Family yange bade wonga mama wange bilikana kwa ngamba. Mumulete no mulete no nemuga ama sowa kuta mama wange nga andava. Nachiru anisabu umu ni nkula isolation. Naguma omutima naye ekisookera ddala COVID tayagala kutya. Egundi gye tulimu environment nekyantamiza social media. Nze aba social media page yange saabagamba direct nti ndi mulwadde. Nabagamba bugambi I'm not well nga saagala batiisa. Nezaka o posts kati ngenze mbawa posts ez'okwegendereza n'okwekuuma. Naye omuntu alwadde COVID ky'oba osooka okukola kwe kwegumya mulimu n'oguma omutima n'ogamba ngenda mulwanyisa. Okay, of course, ndowooza ebigambo bya Sarah Zawedde, she's right. Newe yandibadde endwadde endala. In most cases, ekita abantu kuba kutya. That pressure, you know, sometimes ekikutta kutya. So n'olwekyo, woba olwadde COVID togwamu ssuubi. Bangi nnyo abamulwadde ne bamusuuka ebigambo bye byebyo. Sigenda bbanga ngenda wala wabula kansooke mbalaga ekiri ekakiri ng'olunaku olwaleero kuyite kukola ki. Mami wa Mr. Lee ateekebwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Katugumye famire, sijja kyogerako bingi.